Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama. Ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Halo. Gyebale nnyabo. Kale ssebo naye gyebaleko. Nze bampita mukunja wa Beat FM mu ndobeso waŋŋambye nti nkukubireko. Ssebo. Kiki bannange ate okaaba bukaabi. Nze kyabakola nkunze obusente bwange butono akwate obusente bwange abumpe. Ate omusajja akwate obusente abukuwe tonnaba kunyinyonnyola ekikulu mutandikira kuyo eh? Anti kakati soka olabeko nnyabo Rita, anti soka onnyinyonnyole ombuulire kiki kyali kitya nkitegeere. Kati nze ŋŋambe omusajja kwata obusente bw'omukazi obumuwe, kiki ekyaliwo? Okusooka nga yeeyisa bulungi nga tukwatagana. Naye byaddako omanyi mukunja omuntu ng'akumanyiira bumanyiizi. Ng'akumanyiira, ha? Kugamba, nolabika ng'omuntu akuyisaamu amaaso okusinziira ekitiibwa kyalabika obusente tebusobola mulema butono nnyo. Obuki? Obusente butono nnyo. Mazima nkwatibwa ekisa ne ntandika ng'omuwola ne ndowooza tukwatagana bya mirembe. Naye kati ndaba nga n'omukunja abantu tebala kutambula mu ngoye nga beefuula ba gentleman naye abantu bayaaye. Nange kyokka ndi mukazi munaku nnyo mwana gwendabirira. Mazima bizinensi yange nteekamu ssente nnyingi ate bizinensi yange nemuwola nteekamu nnyo nendowooza ajja kuzza kyokka nemuwola ate n'atazza. Nkunja. Mazima nfe obimanyi bizinensi otaddemu kapito otaddemu ssente empitirivu emu kyonna okukola bizinensi oba ekigendererwa kyo oba kiba kyakufunamu. Nteekamu kapito mungi nnyo okugeza ebizigo mukunja. Ennyabo. Buli omu mukunja tekwakola kintu nga tofunamu. Era n'omuntu ajja n'azanyira mu bizinensi yo okuwola omuntu obeera omwesize. Kakati gwe obadde oyagala nkole ki? Nkunja wandinyambye n'onnanjiza ku busente bwange. Kubanga bwe mba nzizaamu kapito tugenda kufuna bizinensi ndala. Gwe osobola omukwataganya afune ku nsonyi. Abantu abo tubalaba mu makubo mu ngoye naye tebaswala, tubalaba mu mamotoka. Omumanjizeeko osanga ggwe bw'ofuna engeri gy'okikolamu mukunja, ajja kufuna muli ensonyi okitegeera. Naye nga nze ngamba wandisoose bamugamba nti nze. Sigenda kusooka mugamba nti ggwe. Otera okukola mukunja bambi osooka omunjiize. Kale kati gwe onaayagala okwogerako naye? Nedda nate saagala asooke kunsi simanyi batantegeera gwe kikwasaganye engeri gwe bw'omufugira ye muli ajja kujjukira amubanja. Kale. Ku nsonga ezo. Gwe gwani amannya go? Nze Rita. Rita ani? Nze Rita Namuliri ssebo. Ate ye omusajja y'ani? Mayanja. Mayanja? Ssebo. Okay. Kale beerako ku ssimu osirike. Ye mukunja. Kati ngenda kuba nange muwulira. Ogenda kuba omuwulira. Naye mukunja kimmandiza essente zange nitaddemu ssente empitirivu nnyo. Kale kangezeeko. Kale. Hello? Mayanja. Wangi sebo. Gyebale. Kale sebo. Nze bampita Amon. Amon oba owaawa? Amon, police CID. Police? Yes, police CID. Police yaawa? Busega. Okuyambagana yamba police naye ekole ki? Ekuyambe. Yes, kati nze nkwataganya ku misango naddala gy'amabanja, butemu, bubbi bwa mmundu, ebintu bwe bityo. Sebo, kati nze nabbi eki? Please. Wangi? Saagala ate ombuuza ebibuuzo bingi, kitegeera? Eh. Kino kyabasajja n'abasajja kuteesa. Waliwo omuwala yazze mu ofiisi yange, bamuyita Riita Namubiru, ng'agamba wamubba Namubba. era ayagala ebintu bino byeyongereyo paka mu kooti. Saagala okkirize bukkiriza, kubanga njagala ekintu kino tukifunemu egundi. Nze sibimanyi byoŋŋamba osi. Omuwala ye agamba obadde ng'ogenda, yaŋŋambye nti obadde ng'ogenda ku mulimu gwe nga weewolawo ebi, omwewolako ssente, omwewolako ssente n'akwola emirundi egiwerako, naye atuuse okukubanja weefudde omuzibu ennyo, kubanga n'amateeka, gentleman's agreement, wadde temulina we mwasayininga, tuba tusobola okukukwata ne tukuforcinga okumusasula. Gw'obadde ogenda omwewolako, lwaki toyagala kumusasula? Nze simanyi, sente zayogerako sizimanyi. Naye nga y'omuntu Riita Namubiru omumanyi? Riita Namubiru mumanyi, naye sinze tammanja. Omuyita otya? Yes, nga muntu gwe tubadde tukolagana naye. Girlfriend, mukwano gwo? Mukwano gwange, nga bwonoggira ngenda ewuwe netunyumyamu. Tekitegeeza nti takubanja. Nze tammanja, sente sizimanyi ezo. Kati lwaki ate yeesibye ku ggwe nti akubanja ng'olredde eri abantu abalala? Lwaki asoze ku ggwe, mukwano gwe, agenda ng'omwewolako ku mulimu gwe emirundi n'emirundi ng'akuwola, naye atuuse okubanja toyagala kusasula? Nze ebituufu sikimanyi. Kyemmanyi kimu nti ntera okugendawo netunyumyamu, nkolagana naye, naye nga sente zaŋŋamba sizimanyi. Kubanja? Manja. Ng'ate alina ne recordings mu ssimu zeandazeeko wano ng'oyogera naye, nga mwogera naye ku bya ssente, mwogera akubanja, akubira amasimu n'agamba, "Mpa ssente zange." Eh. Kati kankubuulira amazima bwe kyali. Oyo amazima gali nti oyo omuwala malaaya, tampolanga ssente. Tuzze nga tukolagana mu bizinensi, era afande, bwe malaaya oba okitegeera. Ate kiki? Bwe malaaya oba okitegeera. Nze nagendangawo ng'olumu siina ssente, nampola. Kakati amanja ki? Kiki kyakubanja? Kizina kitegeera. Ye agambye ogenzeyo emirundi n'emirundi ng'omwewolako. Anti twakkaanya, kubanga nali kasitoma we ow'olubeerera. Kakati afande, nga nawe bw'obimanyi nti omusajja ssente zibula. Kakati neŋŋendayo, ŋŋamba nti leero sirina, n'atandika okumpola. Abadde apola era nga nsasula, naye kati luno lwesaamuwadde, kakati akifudde nti amanja. Anti kati nange nkubuuza, kiki akuwola ki? Yampola kaboozi. Eh. Si sente enkalu? Aa, yampola kaboozi. Kwolwo nagenda sirina, netukkaanya naye nampola akaboozi nga nja musasula. Afande, naawe obimanyi ebyabasajja, mba mmenya etteeka ki? Oba tewanyumirwa, kyekyo lwaki tewasasula? Azza nyumira nyumira, naye kwolwo nali Wangi? siina ssente. Wangi, ssebo? Azza nyumira nyumira, naye kwolwo nali siina ssente. Kakati awo mugenze mu kooti kubanga ayagala sente ze. Kakati agenda mu kooti, agenda kunnumiriza ki? Ti akubanja. Agenda kunnumiriza nti ammanja ki? Akubanja sente ze. Ate kirungi okkiriza mwe Asobola okyogerera mu kooti nti ammanja sente zange? Nze kyemmanyi kimu nti yampola akaboozi. Asobola okigamba omulamuzi ekyo? Talina kyagenda kunvunaana mu kooti. Olaba naawe kennyini afande yakutidde, yakutidde okugamba nti yampola kaboozi n'akisaawo kya sente. Ezo sente nze sijja zimuwa. Kakati kati nkubuulire, amateeka gagenda kukaka okumuwa sente ze. Teri tteeka ligenda kunvunaana. Ate lwaki ng'ate ogambye yakuwola? Kati nze ye yennyini kati yeeyiseenda, awola akaboozi. Sijja zimuwa, sijja zimuwa. Anti Ŋŋambye bwenti, ŋŋambye sijja kuzimuwa. Yasiga ki oyo? Amuyise sukaali, amuyise bugaati, amuyise ki? Sebo, Eh? tombuuza bibuuzo bingi, sasula omukazi. Aa, bwe twali tugenda ye teyanyumirwa. Nze sigenda zimuwa, sijja kuzimu, sijja zimuwa, sijja zimuwa. Nkubuulidde, ojja kuzimuwa Sijja kubanga zimuwa afande, munoonyi. Ah, kale nze nkubuulidde.